nabala banga mwewa haga ne mujjawo obana chi tutegere ndi kati mwasaze omugenda fomba babiri nze songa sina chengela jogera ko kwanze ngo mutivo ne side now I can decide ndingena fuma ne mujja wange oba nedda but I think that is personal. It's really personal. So twali mutage na kukagamba nti munaye Yvonne tuuli de nenejo winge na fuma mwena no it is personal. Tayi mweno it is personal. So it will be upon you, it will be upon me. Omanyika sofo kaserebu personal life ye gende ekendera na still tebagena nasu tebagena kunka akakoga chesaina koma ye mege tegena kumpo singa kola chintu ela intwaisa kako sente tebagena kunka akakogera chesaina kola manya times tu ino kutula wansi ne tulowoza mso mi hagi njo wistina mbuzivu simu ina ko buzandless yengo omuntu and ina ko obuzivu and which is not bad because this gena muka kanti munaye njagala. Ora katika ngambe chine chito kampala sewaya sa kunkuba nola sa kunsiba bwechije kunzi bobo wakanange zako kugezeeko muchi oba nkube oba mpabire ora omusajja yakosonze mu noteka ko plaster nezijula ora we nakwata ko bwenti tuzikure ko bwabote nade nyino mulaga ntino taina kunne molera ko bya kisiru ochegera omaya baibi bagira ne bavimba ora kuba yimbo ruimba bichisi. This is the final channel B in the Nonga buri jotuberao okubera nga tukuwa updates ezenja ulo nakolwa lero tuli ne Yvonne omulundi ogwo kubiri eranga olunaku lwetwasabirira obwedda ne mu interview lwetwasaba lutuse ndoza lye Esanyu lye mulaba mwana mulenzi Cephcoh aweredwa beyo era byonna byonna biri mu nteekateeka okubera nga mudakiika ezitali za wala nnyo mwana mulenzi Cephcoh agenda kuba avaayo. Yvonne, nchi ekiriwo. Tewali ogambota. Yao. Yao, nkulaba Esanyu likujjudde wenna wenna. Gw'oleka. Abantu abadde bagamba nti oyewo nnyo omubiri. Ndowooza balabye results. Okitegeera nze wenna wayokola ekintu. Mbeera mumalirivu. Sivaako nga tekinnaggwa. Kati embeera eno eya Cephcoh yeerabika ng'ewedde. Obe inetero kugwa kwate tunamulabako naye process ngao jimanye ya mateka bwe tambula ndaba ngetambula bulungi chechidako afuta. What is Yvonne going to be about? I'm going to still be me. Nasiga ntambuza emirimu jange ngawe mbadde ya sigala nga ntambuza obulamu bwange twali nyo kyamaanyi bona sigala Yvonne. Kati abadde bagamba nti Yvonne abadde yeesetinga abadde akola kamubaka ate eri jowi naye kati ki ekiriwo abantu bakakase ki ekiriwo ekyaddala nze siganya kwogera bingi nnyo kozi nakoyo okwenyonnyolako ekiriwo kye mbadde nsinga okufa nti Cephcoh avuddeyo and I think omulimu gwange ngutuukiriza. So, nze ng'omuntu eyasigala ntambuza ebyange nawe naagamba mbadde simanyi ayongezaako kudda maka ga Joey whatever nze ng'omuntu that is not my main point it's not the main issue era njasigala mbagamba issue yange yali nti Cephcoh is out that is njasigala nga nkola ebyange era ng'owe mbadde ntambuza obulamu bwange. Maama kyekiddako ekyamaama kuba ne maama naye process era ndowooza yemu yo mugikute mutya ya naye tuli bikolako tulaye nga ne maami naye bcause naye batugambe bakiriza bail nakyo kyetuliko so hopefully bwena nawe tutuddayo nabo bonna ewaka. That's all I can say at the moment. Sijja kwogera nnyo bingi bisimanyi but kukiriwo kyekyo twale tufunyeeko interview nga kojja oba ne mwanyina si oyo mukyala ali awo nga balaga nti sente za maama zo zibadde zikyabuze bibaddewo but I think things are getting settled at the moment manyi kibakwasaganyiza wamu. So tetweraliikirira kigenda kuggwa leero hopefully olina okwongerako kuba ebintu bya kooti si byangu hopefully
kubata yemu biti biki. Yeah, no budde bayinza gamba budde bugenze. Mm. Buweddeyo. Mm. Beso jiji jolina ba TikTok aba. Majenga laba manji lero ndabye abantu besirabangako because siri ku TikTok na gambo bingirize. Mm. Sinabitegera naye ndaba abana banji. Andi musanyufu aleto ade lutalo duliye kya kunonyesanga ofuse ampa ya mukikonde nayo lwalero twabadde lutalo echo nchikwebaza njirero twali lutalo dende nebaza na ba TikToker sisubira anti ba YouTuber bana fetu sobolo kweyirawo mubiri bo bana ba TikToker bayiyewo mubiri simanyo ba manyigo baga jovi. Nisige na gama nti mani gange, wache, enwe, mani agasinga gamu kama. Ni aga Cephcoh genyini, kubana yae abade wa mani. Ni abade wa mani, kwa awamu awasinzo kuja wazira Cephcoh, awamu bazokura Yvonne, awamu bazokura Joey, which is good. That is solidarity, and that's what we all need. Kwa mubizibu wotege ilamu no, kumanyo mtuwa kwa gara. Sachenizo bagamba, sachenizo soko kuweba, okubagamba kuwebaza. Mm. Bebale kutuagala, bebale kutubererao kwezi. Tusafa tuwele tugena mu 2 weeks. Mm. Ba umutaba ya biva mudanga ya biko wanae baba deo. Mm. Ba tuwele deo mubulichimu. Sachenizo bebaza, ba keeping that spirit. Mm. Kwa sitema ya leo range ncha luru. Mm. Nana ngeze nze onetaga. Mm. Sachenizo bagamba. Solidarity is good. Era mbebaza. Nawe nabo ku TikTok kwa TikTok erike entalo nyingi. Abavuma abakola bitu chenzo baga matuchusem kwa kuvuma is not everything. And insulting someone. Si tatine na tigena kugatako. Yo mbadde yo nga neko 10 nga enda kulaga anti nange banonya. Nabala banga mwe wahaga ne mujjawo obana chi. Tutegere ndi kati mwasaze omugenda fomba babiri. Nzae, songa sana chenge na joe gelako. Kwa nzae yungo mtivo ni saida wa, I can decide. Nchenge na kumane muja wange, kwa neda. But I think that is personal. It's really personal. So ati wali mtu wage na kukaka gama nti munae. Yvonne, tuuli de, zene joe unge na kumba mwena no. It is personal. Tayi mwenu. It is personal. So it will be upon you. It will be upon me. Omanyika sofo kaserebu personal life ye gende ekendera. Na still tebagena kunka akakogya che signa ko maye mege tegena kumpo singa kola chintu. Ela intwaisa ka ko sente. Tebagena kunka akakogera che signa kola. Many times to know kutula wansi ne tulowoza mso. Me hugging Joe is three numbers, similar enough of the endless young woman, and in a cove, and which is not bad. Because this again, I'm Mukakan to Muna in Jagara. No. Kati, time when Mutufu platform you never would your Makwa Gala, of Fusemu Brandi, a Yanja Wolo. Ye young get the Kowariwo, Naeta Yemen, a negative won't get the Wagulu. What are you going to use it for? Kwa buli omwesimu buli kamera buli kimu. Mwanyo yange na jikwesa bulungi. Kwa zindi subira mu ebintu bingi mu maaso. Nze nga nange omuntu I want to start up something. Like to empower young ladies like me. Okukola like okuba abavumu. Like banja abayise mu mbeera gy'empisemu at a young age. Because the younger Yvonne, I've just turned 20. Kigamba, there is a situation, JMPCM. No one no more, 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 thank you for talking to us. No more, no more, no more, no more, no more, no more, no the final olunakulutuse Cephcoh kagenda kufuluma so fetu jakuba tukunonya ko we shall keep in contact tulabe na chicho koseza femu yeno jofunye. It is the final channel. TikTok eno emanyikidwe nyonyo mu ntalo kati president ye bande wo antisho rosa jija kontalo mbuzarwasi andi bo jja kentalo ero ogoba kati abantu abasanyusa be basinga kati ata fetu ino bavu mane tubanyiza ne bagende babasanyusa ekitegeeza ekitegeeza temuli rede kukyusa amuko ku mbeere ne badde wo lwaleero atugena sigala nga tuvuma nga tetuvuma nnyo nga bulijjo ffe we tuvuma mugenda kuvuma mwekendeza mukekereza amuko ku bivumo
Chatugana vuma nyono inga tusa vakuvuma. Wantu ino bavo bawa levo. Mubu ulida au vamuvuma? Tubu. Nano, gwana wemisiko vyako rusa, nabewe na wakona evigere. Oita mukamela. Agendo siba yiga, yiga wane. Anya siba. Siba jiyo mtu yenari yeyo kubanga. Oro katika mgambe chine chile, kampala sewaya sawakunkuba, tewaya sawakunsiba. Wachidye kunzi. Bobo wakanange zako. Kugezeko mchi. Oba nkube, oba mpabide. Omasajia yako soze emu note kako polasta nezijula. Orowe naku atako vwenti. Ani nade nino mula gantrino taina kunewu. Mwolela kobi achisiru, ochegera. Omayaka baibi bagira neba vimba. Olokuba ya imbo, ruimba, bichisima imbo esoro. Nyo ruimba runyo mensoro. Ani naete, newaruwa runyo mandino teruba ruakabinyo, ochegera. Ruimba runyo kwa ruakabinyo kukubisa. Kwa nzeso okolo ruimba rune rufuko ruakabinyo. Arebu wankuba, katingenda muja kuimba, gende mu comedy store. Hey. Neno muga gakura interview mkubusa buso muga gabu. Kali, jemadenja karo kutangaza mwo. Watandi katika kubawa interview. Bine bintu vyo vya bianja ulo, kanoko kare kima. Oda kwe kari. Oda kwe kari. Benison. Benison, Benison, zoko nje Benison. Benson, Benson. Ekigambo, bakutanye kuwemula kigambo ki? Mbukoma nyoko. Ekyo kigambo bakiganye. Naye mboli yaguddewo okuvuma. Ogambo otya man? Benson, ata tulabanga tulira ku nsiko. Nga tuyiribye. Nga tuyiribidde ku nsiko. Naye ku nsiko eyo bambi yali nungi. Ogenda ogivaamu nga ofuuse miliyoniya. Ate milioni ya jasibu milioni ya butono obo butono deno milioni tano si sente nyingi chogamba milioni emute toso ajili ya musawa satu nevao mboji mpanjili ya wembanji koze sovula ajili ya musawa satu milioni tano sente ntini na ya atika sozi kola mwecha makulu iranzo lukula miolo aleo nengamba sajyo kufaya funo butano nadamumula bako mulundi gumunga ambuza ako Sada muku mula wako. Ngono mbuze masimu gafusa masimu ba X bafuse ba X. Ne yali aganye kworo wakuba. Beni. Tinji. Joli. Jino. Kati sente zilabe duka. Kati tuchari woko kati zilabe buladi wo. Nzijon temere yoko oba. Katumalizo kujayo mwana. Nzijen kutemere yoko. Nye kutemera kuzangi siza mama fina. Kasiga mutema kagere, baba amuruma kagere. Ontemera kuzizo siza mama fina. Iza mama fina zirimu omukisa. Zoza amukisa, swachi zirimu bank. Tunafuna chakola. Chokola wechiri. Na chogere rao. Benson Fashion inansa neja soni. Kale, ze Esanyu sokula baka tulinde kula anga Cephcoh avayo. Ali. Alhamdulillah. Nebenison. Kati nalabo yochi ebintu byo. Nalabo ebintu byonga. Wabyocha te wabyocha. Ebintu sabyocha na mbitunde mindi sanitizer kapa ntunda ke munna ntume kakati ebidala we bili byanyi. Emindi wana. Kulabo jiremera ko nyo. Emindi yonja agala. Yeri mukomediwo. Emuja jamai tu intuli tukuva bwadda. Tuina lubali. Gweto ine mpeo. Alayo ko mulasta taina mpeo. Morasita abande mpeo. Kati ebyobu wangu atuino bile kao mani. Tugenene ebili uo. Kati. Ya ayi wedde ko. Dizikide.